gabwe guli mawanga agamunga Bungereza ebyemizannyo mu ggwanga Uganda bisubirwa okuddamu okutojjera wabula mu ngeri y'okwerinda ekirwadde ki COVID-19. Ekibiina ekitwala omuzannyo gw'ebikonde kivuddeyo n'enteekateeka yaakyo mu mbeera eno singa omuzannyo guddamu. Okusinziira ku pulezidenti w'ekibiina kino Moses Muhangi, abawagizi b'omuzannyo guno bakugugoberera ku TV songa n'abazannyi bakuyita mu mitendera egy'enjawulo okusobola okwetaba mu mpaka. Kye tusaba si kipya, otunyira mu nsi ez'ebweru mu America, mu London, abantu batandise okuzannya ebikonde naye nga bitelevised. So kikulaga nti naffe tulina omukisa gwe gumu singa gavumenti ebe tuwadde chance. Muhangi atubuulidde ebijja okutandikirwako ng'emizannyo gikkiriziddwa okuddamu, nga muno mulimu n'okutegeka empaka z'ebikonde mu Buganda. Otutandika okuzannya ebikonde tulina okuba ne ttiimu esobola tukiikirira essaawa yonna. Sekyo kyekisooka. Then ekyokubiri kwongera kutandika kugenda mu maaso na pulogulaamu gye twafunye ne Kingdom y'e Buganda okutandika okuba nga tuzannya emizannyo gya boxing mu Buganda Kingdom. Abazannyi b'ebikonde naddala abo abeetegekera empaka z'Olympics boolekedde olusozi olw'amaanyi okufuna okutendekebwa okumala okutuuka ku mutindo ogwetaagisa. Gavumenti yeetaaga n'evaayo n'etunuulira abaana bano oba federation zino ezibadde zisukkulumye ku zinnaazo okusinziira ku Olympic Games. Kwaza kati watunyaka kati mu Uganda tulina emizannyo 5 mugumu naye ng'emizannyo 3 gya qualifying sabazannyi. Ate nga zingwa ate ginesa buli emu China yo qualify emu babire zisigaddeyo. Sam Mukoza, NTV.